Waliwo enzonga eziliwo. Wabaddewo audio ne video ebibadde bisaasaana okumala kati wiki namba. Abantu babadde basaasaanya audio ne video zino nga ziyitingana zino ziyitingana ziddamuli. Ng'ensonga eriwa abantu babadde babagamba mu stalking emmere. Abantu babagamba teri kukola okuvanga ennaku z'omwezi ssatu. Eggwanga ligendagenda mu shutdown. Ebintu tebigenda kuddamu kutambula. Ensonga zigenda kuyimirira. Emboozi ebadde nnene nnyo. Amaduuka mbu tegagenda kukola. Naye olunaku lwaleero ab'ebyokwerinda press conference gye bakoze joint operation ebeeramu abapoliisi, abamagye, ab'ebyokwerinda n'abasigadde. Omwogezi w'amagye omukyala Byekwaso ye Flavia avuddeyo oyo omwogezi w'amagye n'amyuka adumira poliisi gwe bayita Lion of Mogadishu amanyikiddwa nga Paul Lokech omukulu oyo asobodde okubanga bava ne balaalika bannayuganda bonna ne bagamba nti poliisi mu odio bonna ebadde ebugoberera ebadde ebuwulira. Era omukyala omukulu ono Lokech agambye nti mu odio buno ne video zino okusinga zivudde mu bannayuganda abali yo mu diaspora oba bali ebweru w'eggwanga be basinze okuleeta obuzibu ne basaasaanya audio zino nga bw'okiwulira buli wamu buli nsonda. Era omukulu ono Lokech n'agamba nti bo nga bannayuganda oba ab'ebyokwerinda balina amagye, balina abasajja ab'ebyokwerinda abali very substantial era ng'ekintu basobola okukiyimiriramu ekyetaagisa. Era bagamba nti bamaze dde okukola deployment mu buli nsonda, bamaze dde okusula abakessi buli wamu, bamaze dde okweteekerateekera embeera eyo egenda okubeerawo ennaku z'omwezi ssatu. Jjukira abantu babadde babagamba nti motoka, maduuka, buli business bwegenda kubeera ku shutdown. Era nga badde abantu abasinga badde baweweddwa amagezi nga babagamba nti munnange ku lunaku olusigale wuwo togeza n'ozunga teri takisi kutambula mbu bagenda kubeera waka. Ng'ekibabeza ne waka ki bageza okuba nga bakukuluma n'okwekalakaasa n'okuliklaiminga victory. Bagamba nti bulijjo bagenda ku nguudo poliisi ebakuba kati baagala beesibire waka balabe oba poliisi eneesobola okubalumba ewaabwe. Era mbu abo abanaamenya abanaakola empaka ne bajja ku kkubo, emmotoka zaabwe zijja kkubwa ssaako n'abamaduuka gajja kwokebwa. Emboozi mpanvu era okutuusibwa kutuusibwa kungi. Omu ku byakolona byatuuka n'okugamba nti Uganda egendagenda mu lockdown kozi lockdown ki Museveni kyatanaba kwogerako eyo kuba tewali ono omuntu agaba lockdown nga si Museveni. N'agamba mpulira bagyogerako kumbe eyo shutdown nti eggwanga ligendagenda ku muggalo so omuggalo gwa gavumenti wabula omuggalo nga gulimu okwekalakaasa n'ebirala. Jjukira tulina political tensions mu ggwanga mpitirivu nnyo, abantu obunkenke bungi mu public okuva okulonda lwe kwaliwo. Bannaffe aba Nuupu ne bagamba tebakkiriza Bobi Wine agamba yawangula. Ekisooka kya byonna ab'ebyokwerinda bali mu kutya, beebuuza abantu balowooza ki, n'abantu bali mu kutya balaba buli bw'otunula ebyokwerinda bijjudde enkera n'enkera mbulira abduction z'abantu. Kwegamba buli omu yeekengera munne, ab'ebyokwerinda beekengera abantu n'abantu beekengera ab'ebyokwerinda. Muvuzi z'abantu abamu mu ggwanga muno zitunuuliddwa n'eriisa ejjogi nga bw'okiwulira buli muntu alina ky'alowooza ab'ebyokwerinda bamutaddeko amaaso naddala abo abali very influential nti kyonna kyonna kyabeera walowooza okuteesaako gavumenti ekitaddeko nnyo essira naddala bannaffe aba opposition abava mu kibiina kya Nuupu. So bwe mulaba nga embooka evuze ku lunaku olwokusatu teweewuunya lwaki embooka evuga. Lujja kuba lutalo wakati wa bannaffe aba poliisi ne bannaffe abamagye ssaako n'abantu ba bulijjo ng'ekibalwanya ki ekigenda okuba nga kibalwanya lujja kuba olwekalakaasa olusuubirwa okujja. So buli muntu beera mwegendereza nnyo, gamba munno agambe munne alina okubeera victim w'ekyo kigenda okubeerako olunaku. Abapoliisi n'abanyo bagamba nti abantu mugende mukole ate bo bannaffe bano abali mu kupushinga agenda eyo bagamba nti nedda terikola mubeere waka tugenda kwekalasa gwe tugeze emisanga ku kkubo kajja mujjutu. Kajjukira ffe tuyita mu Kampala naye buli woyita emmamba weziri, buli woyita ab'ebyokwerinda we bali era nga ab'ebyokwerinda bano bagamba nti they are going to be available mpaka ne banalaba nti embeera eteredde. Kyovula bantu nga internet teriiko, Facebook, social media tebiriko because ab'ebyokwerinda bagamba nti wakyaliwo tensions nyingi nnyo
mugwanga byebyo naye nga fewe tuli fewe tuli ddala.